kuba mwaka fananyi nganda president Museveni ngalambula State House nga wakaba amaziga wanje dama kantu ako ndaba president Museveni ngalambula bwati State House ngakaba amaziga ngagamba bana ibino byonna bigenda kyevula bali mu kupalapalanya yerese alese teka tugenda disoma tuyimbera makayimba kawanga kakugambe kale yimba makayimba president Museveni alese teka aloza tuli mbuzi matu tuli na matu mpagwa kagamba president Museveni atitanga zine mbuzi zikaba me president Museveni atitanga zine mbuzi zikaba me kagamba yebuli dakika wagamba mu kanchusa constitution neyongezeyo bana bilaita lie ebigamba byasibyange kayanjikiriza okuyimba nza siri agenda kukiriza yo kafankunali wakuchusa constitution tugenda kufana omuntu Okay, kwe tuli tukomyewo ngabe twasubiza nti no buli week at least 2 times on kanga tuli ku live shows abamuneka wisdom omwana omulalo mu kabati eyanywa amata omutali mazze ate mata gaserira kana kuzonga gabeyi nyo badu mwaganywa gakusente mekanange simanyi nenga lero tujja kwita bwangu embera eri mu gwanga etukabye nnaku ye yakwewunyisa nga sina ko gakintu kirala kyonna olina kayimba kwagamba musajja nga batero tweet omeba batuyita musajja ani Museveni mbuzi atuyita mbuzi atuyita ngenda mbayimbira makayimba ogwerinda ko katono nnyo kale so no songeyo etwese mudio kiri nti parliament balaga kawulira ko bulungi yalese proposal mbu mweka tibuli kyetogera kine okubaka with evidence yalese proposal negamba nti president ajja kulondebwanga ababaka mu parliament kamazo balonda ekibine kirabanga mbuyinza nga kugamba abasinga obungi bagenda obvious nga batwala okwera president wawe so ekizibu twebuuza Uganda eno tuddawa kaye analeta bino ebintu why should people think they think chagalo ngambe nti abantu batali lwachi abantu baluza nga balowooza so tugaza kukwebuza kaye tugenda chikwa mu freestyle embera mu gwanga ya amani ya kubunkenke netsoka tubuze ko banafu n'abatulaba abali mu diaspora tubatumedeko nnyo nzina Daudi obusinga so kunebaza ko mukwano gwange nemga mukwano gwange be nice nkutumideko webale kuweleza webale kuwandika umwana wandika articles nange nenyimire ani sara sara tumutumideko nnyo tukwagala nnyo ande tukwagala nnyo tetujja kisussa nenga tukwagala nnyo abali ku machine tubatumideko kabanda hoda wamu ne tonemo mwebali mabule kwereza nogenda kwa live tuli ku live interactive please chagala okutubuza kibuze nga bukyali sindika message nenamba genda kwa namba yokwa yange yegenda okuba wali kati gosome yi jo yagala basindikeko nakuwambye dante yange yegenda okuba wali kale yange yabulijja jakora 0759 915165 mukosa jogere mpola abantu ambaka namba genda kwa 0759 915165 sindika kechibuzo buza chobuza tugenda kudamu nga tuli wano tutumidde ko bonna bahajika bogoza musumba Texas ba MJ Medicare abantu abo tutambula nabo nti bibatubezezako 220 mugumu paka 220 kakati nze kantandike bwenti bannange tono solo kuwandika waawe yange kanjisomera abantu bulungi nnyo abantu bagenda waliwo omusajja omu yagambye mbunga banye simu yange abeereyo bamita Dominionio sijigaba gokimanyi doctor abantu bebabbanga ng'oli alooza ayogera ne wisdom kumba ayogera na mufere kakati mbunga bagamba mbwemba nesobola lwaki buli wentunula mu kamera nga baki enamba kati gwe kiba kikuluma waliwo abajagala ate ekirungi doctor walabako abantu bebabba because of that nafe batubba so mbagamba nti tuli live osobola okuddya enamba eri 0 musanvu 0 ana mu mwenda ana asatu mwenda 0701 49 40
39 nja kuba nesimu yange wano osobola okusindikako ekibuuzo osobola okusindikako kyagala twogereko ne anything naye njagala okusooka okusoma njagala okubagamba enamba eno njagala okutumira ku bantu bonna ba sponsor baffe Haji Kabogoza J Medical Center Kawempe tugenda banaye tuli ku Kai Wisdom official YouTube channel Point Media YouTube channel Chaite Bambi Flashlight ate jajja waffe Flashlight uji zona genda subscribinga followinga program eziberako na buli kalango kolabako kobalaba tulanze kwezo channel kabale giti bulungi nnyo so omukuru ono eka gwengenda okusoma enamba njagala mulete ko wano kubanga abantu babye nnyo ettaka bamuyita Paradise Real Estate ali Kasangati kyalese ekintu ekyewugisa ettaka osobola okutandika okuzimbayo ng'akyakunyenyaayo kasitoba mwesiga era obo oyagala ettaka obo oyagala kugulya Mubende oba mu Kampala oba Waaswa n'okuadvise obo ebyokuzimba oba ebyaki enamba yeri 0785 46 156 ye Paradise Real Estate awe Kasangati mukubireko togenda kwejjusa so bana njagala obaniriza amanya gange nze Kai Wisdom mutano omulala yakulira ku mato mutali mazzi ne serira akabulijjo mbaga twave rengo isingo entingira Buganda tuli wana basawa sajja kabaka ne twatukana nge twazikyusamu bwoli gwa wendigwa bimwagamba nga tumala kugwa ne tugwawo kabaka Buganda ne wasigalawo obwomu ne wasigalawo obwomu ye wasigalawo ajja zimba Buganda empyedde mwentinte osegedde so yasemba yokola ki yasemba era buli w'omulumba nawuliddeko omuntu omwangamba nga yewaano Wisdom sawa yonna bagenda muyingiza munda wali abantu bagala musiba lwakubanga bamutya balina emisango banayo sina buzibu enzo fono pondo we yajerega kabaka wa Buganda namuviirayo ne mugamba yes tusobola kuvuma kabaka wa Buganda yana mulabye ku gundi kweni byesi era ngali mugamba mba mwagala ya Buganda ya federal kale mugende sisobola kuddira fe tukuliddano tuli bana ba Buganda ate mwatu munanga abantu Buganda bayambye nnyo bebasinga ojjukuba nze nabagamba abakuze ofono opondo mbamanyi bamukasa osegedde baveri ngawe bava tribe yabwe kati nze I cannot hate the kingdom of Buganda kwa je manyi je ntegeera yetusembeza yetukuziza more over abanzala bambejja ba Buganda so ntuminako baganda bange emikwano jange mwena aba western region mwena ababere mu nkola nga mukola mulunde enteza mwenga temubye Uganda nga muyimiridde ne legi nga namwe mwagala okulaba ku Uganda empya ekyo nno kikulu nga bagala okulaba kuki ku Uganda empya nga mukuru bya Lugaba William jaga kwebaza mwe n'abantu abimiddeko ne mukuru bya Lugaba musajja kataina amagulu ago luli abadde n'asatu kati atambula njagalo bebaza mwe nanze bansaba enamba waliwo gundi we UK era nagimusindikira banga Wisdom mutwe ku namba ya mukuru bya Lugaba konze wo mukubira toyogera nnyo ositegedde njagalo bebaza mwe na abawulidde ku ddoboozi lyaffe mwe na ne muyimirira ku bwa mukuru bya Lugaba kubana bagamba omuwestern omu okumira bakita batya sebo okumira ensanafu neye waayo kuyimi kati go doctor olaba kati go doctor you are more mulalo than me ne kati goli munanka Muganda goli Muganda ate goli Muganda nyate ne kati susa sichali mulalo nnyo bwateka to ne kati omuntu yenno mwestana navayo nayimirirawo kulwa abantu banange mwebazenga kubanga bye tuyita mbiba bingi for example nja kuvayo mu naku ntono nnyo mbagambe byabaddewo UK nanjaga okwebaza mwe n'abantu be UK abaze mu show abatakoze fujo ne mutegere ekyabaddewo njaga obaga passport yange sigiina waliwo weeri n'ekyo nakye kiri ekyo kitwongerayo bwongezi abantu abamu abali balowooza nti Wisdom mbega ndoza basitegedde singa nali mbega tebandikutte passport yange singa nali mbega tebandikikoze eki n'abasajja bafunyemu akatengo ne bagamba oyo n'agenda oyo Wisdom n'agenda ajja kutwetera ebizibu omusajja yayogedde ekintu yagambye tulina lumbu yakyatusumbu ate tugatteko Wisdom neŋŋamba nze ŋŋenda mu show naye kyonna kye kiri mwenna bannange omwaka guno ŋŋenda kuba mbatuukako tulina kye tugenda okclearinga bwe tukimala babagaana nga tukwata another way around kuba nze ndi muna Uganda fe nze nga nze we mundaba nagamba ekijja kijje oba kuntwala mu kkomera oba kuntwala wa fe twakamirika actually kozi nga bagenda I don't know naye kati omanyi gwe nagendako lumu twali Tanzania eyo kati msala nantwala mu kirabu ate nambulako kakati nengenda nebake wanu nga simanyi kubolinziza kati polisi nejja nekwata nebasa akantu
we want osegere kintu nzo obwongo bwankasa buyingira muntu kati wenze wano bali ya messe njoyininga bujoyininzi utandika ku messe kati nagamba bambuzeko pena twebuzeko simusizina neba kawe basimu kantu kako kakola that is me yes ndi fragile sikulide munakumbi naye wekijja ku ky'abantu be Uganda for us fetwas nze nasalawo nengamba nti waliwo abantu abagenda contributing ku struggle waliwo abagenda ku sacrificing nze byombi mbiri I contribute kubanga fa abamu batekako demisolo nze sikyayingiza sikyakola era wobeeyo ng'oyagala kuyamba wisdom am available inze nganze era Katonda atuyamba buyamitire tuteka oluba naye batu kitegeze yo contribution bwe abanyingira kakiringa Bobby takyayimba takyakola ki nange kaye wisdom lwakwa bino twali tetubyogera kubanga manyi newe nabyogera bamukola ki mekati ekyabaddewo ng'omusajja Richmond era njaga kubaza promoter Richmond owe UK Richmond yansasula hotel nansasula ticket nampa ku center nanfuna visa ya work permit abasajja ne bagikwata no problem ekyo kibawo kyanjigiriza next time ate egenda kuba mpya kwegamba manyi Bobby aga kati ekyo tukitegedde kati ekiddako am for change katugenda kutandika tubalaza amawulire amawulire gano right now waliwo omuntu ategedde nti ngenda live nakyo kansoke nkijje mu ddiiro njagala mutegere ekintu kino motoka ezive Malaba ezive Kenya okuyingira Uganda Kenya bakebera omuntu covid kubwerere bamala okukebera ebintu byo result zo ne baziteeka ku mitimbagano era luli ekibaddewo nga aba truck drivers bwe bakebera bwatuuka ku bode Malaba oba Busia nga bwatuuka bwaba wae passport ne balaba amanya go kaye wisdom nga bakebera bali ku mitimbagano je Kenya okulaba batekinze covid test nga byabwerere biri ku mitimbagano naye kati ekiriwo bannayuganda kyenjagala bagamba kubanga okumanya Uganda nzibi luli kibadde Kenya nga ekikolera bwerere n'oba munnayuganda kasitoba ngodda bwerere right now ekiri ku border baganye tibyo kiraga ba truck drivers ne bannayuganda bave Kenya bakwagaza dollars 20 mwezo 25 je mitwalo 10 bwe bagikujjako ne mbuja covid bwe bakukebera bote balina capacity kuwa result zo nga bagamba genda mubajjazi kusindikira ku simu ate ng'osiza abantu ekigeze kigenderwa kyabwe si kyakutangira covid ekigenderwa kyabwe kyakola sente simanyi otegedde kyengamba bakujjako dola 20 mwezo mutano ate tebakuwa result zo ng'Ekenya bakeberera bwerere ne bakujja ne baddira result zo ne bazikuwa ne baziteekerawo ne ku mitimbagano bw'otuuka ku boda ya Uganda bwekityo kibadde nga owaayo ne bakebera ku mitimbagano gye Kenya ne baziula erinnya lyo ne bagamba nti negative ng'ogenda Uganda bakijjeewo bakujjako emitwalo 10 dola 25 ate tebazikuwerawo ne bagamba vuga kitegeeza n'osanga bamalaya n'obebakako n'obasiiga covid bo tebafaayo ojja baga oli positive kati kigenderwa kya Uganda baagala kukola sente kati ba truck driver omusajja bamuwe emitwalo 2 nga jakwekumisa agenda agiryamu kukuba aba truck driver kati bajagala aba Uganda bagala Estate Company Limited oyagala ploti mu Uganda obuli Bulaya wesige Paradise Real Estate Company Limited tukuguze tukuzimbira ate ne tulabirira ne site okuva kutandika paka kumaliriza tukukwasa ebisumuluzo nkugambye ebyo biteredde tutukirire wano Kasangati ku mita 2 okuva ku Equity Bank kumpi ne kooti oba tuweereze obubaka ku WhatsApp oba kubaku ndawo kyavola bane mainstream media NTV NBS teri abyogerako kati ekiri ku border bitraka byonna byasimbi kumpi which number neto biraba ku mawulire bano kwekyo tubadde tuva Ntebe ku toll free wali gamba sime chenga biti nanimbi wakana abasajja ajjako sente 10 itabwisi bot oluguudo olumanyi baluita sirwa mmwe aba China Uganda aba China bagenda jiri ampola batandikidde ku nguudo ekisino mwaka guno ekisawo jakulanga bakitaddeko China Entebbe International Airport Entebbe International Airport kale no tegede kyengamba so njagala banna Uganda tuyambe ba truck drivers abali Malaba ne Busia TV za wano mukole ebintu ebyo lwaki ba truck drivers babajjako sente atenga government yeke no bana result nga wakavali Kenya okukebera tebazikiriza kitegeeza waliwo yaguze tenda ayagala emitwalo 10
abasajja Uganda bajegabanya mulago waliwo nayini waayo kati awo waliwo kati tolo free engudo za amasanyalaze gaina nanyini gaina amarwali gaina nanyini go obutale nanyini go ne toilet ne prison waliwo agabaye mmere era yagala abantu obasibirayo nga temuvaayo kiri Uganda so oganza no ngamba amawulire gano gafulumira mu New Vision the government duliko New Vision bagamba proposed MPs to elect president ata juka nga tunagenda ekitufu zechemanyi bule walete teka mu parliament bule wali ayitadde cyane mu Uganda katika nkubuli ekintu kimu Dr. Choino okumanya yes waliwo ekintu nze ndabo akyogedde sindika kugundye link nji following waliwo kye bayita President Museveni ensobi zonna zazakola mu bukadde bwe ze zimusiza Bobi Wine ze zirase kitangala ensobi za President Museveni zonna ziwadde omukisa Bobi Wine afuuke ensonga eri ensi teziwadde na mukisa Bobi Wine ziwadde Katonda y'abakyawedda okwagala obbagoba okuyimusa omwana we Bobi Wine kyoliko Katonda yavadda mu Museveni adda mu Bobi nkunyumiza yakagero nyumizaako waliwo mu Bible omusajja bamuyita Saulo genda mu Kings First Kings I think mu Bible genda mu byasekabaka ekisooka waliwo omusajja bamuyita Saulo omusajja oyo Katonda yatuuka namwe Katonda naye yeetamwa Katonda yatuuka ne yeetamwa Saulo oyo yalina omutwe nga musongovu Bible wegamba era ngendoza ng'emitwe gy'abantu nga musongovu mbuguti simanyi gwakula gutya Bible Saulo oyo teyalina kuba kabaka wa Isiraeli preach Saulo oyo ekirala yali mulunzi era Bible bagenda kidamu nti yali mulaalo Saulo yali mulaalo awedde emirimu era bagenda omusango mufuula kabaka horse cheki yendogoyi endogoyo be embalasi okay whatever but a horse yali emubuzeeko Saulo oyo yatuuka n'afuuka kabaka lwakuba bannayuga Abayisirayiri baali tebalina kyakola kuga ye yaliwo kati nga olaba mu Uganda abantu baali beetamiddwa Obote Kawenkene beetamiddwa Lutwa beetamiddwa Paulo Muwanga kati nga yenna alyewawo ayingirawo anytime sikubanga nti yali ategeere nnyo oyo nayingirawo mutegeddo oyo sikubanga gwe bali baagala ennyo niya accidentally anti nga Paulo Muwanga abantu bamukooye bakooye Obote bakayo okolekero simanyi Tito Lutwa byonna ono nga yakola ki nga yaliwo ne mu Bible waliwo omusajja Saulo ng'omutwe Bible ega musongovu nga musajja mulunzi oba mulaalo kati abaana ba Isiraeli nga baagala kabaka kati nga beetamidde baga aliwo yenna aliwo ajja yenna kakati Katonda n'agabawo oyo Saulo Katonda ne yeetamwa Saulo Katonda we yeetamwa Saulo n'atandika okupalapalanya engeri gy'asigala ku bukulembeze Bible egamba Katonda n'atuma nabbi mu maka ga Yese ye Jesse taata wa Dawudi n'agamba nabbi genda mu maka ga Yese ofuke ku muntu gwendi kulaga amafuta nabbi we yatuuka mu maka ga Yese taata wa Dawudi n'alaba baganda ba Dawudi abaali bakula obulungi nga buli avaayo n'alaba kabaka wa Isirayiri atuukiridde Katonda namuga si oyo baganda ba Dawudi bonna ne baggwayo nabbi n'agamba nga buli gwayagala ofukako amafuta Katonda namuga si oyo paka nabbi we yagamba Yese toyinaayo mwana yenna kubanga bano bondaze Katonda abaganye Yese n'agamba nabbi waliwo omwana naye tasobola fuuka kabaka ali eri yenna asiibeeyo mu ttala ali awo oba abeereyo ekibaba ne kimukuba omanyi abaana basiibeeyo ennaku eri eyo yamuzaala mukazi maama wa Dawudi Bayibuli temwogerako okuba Dawudi yali mubi nnyo yali wa ghetto omukyala azaala Dawudi Bayibuli tetulaga maama wa Dawudi wali okiwuliddeko bagamba taata we Jesse naye maama we tebamwogerako maama wa Dawudi oyo oli ku Bobi nkulaba anti nkulaga abantu abajja Katonda bayagala nga we bajerega Dawudi maama we tetumumanyi ali ekibabu Dawudi yavaayo enviri nga ziri bwe zitiye naaliye yasiiba ku nto kati wira machine zalivuddewo mu kiseera Dawudi okumala afaanana Bobi Dawudi yali muyimbi mukubi wa raga Dawudi wa Babuli Dawudi wa Bible yali mukubi wa raga
Bobi Wine wa Uganda ate naye akubaraga. Daudi era Bible egamba yatambula yaberanga n'entongoli. Wale shuleko tone? Nga wala wa Bobi Wine wabera ne gita. Yentongoli ne musamuzi. Otegedde. Dina ne mu Bible samuzi etugamba nti nno Daudi yayimbisa babita batabine ebidede nga bizamu abantu omukisa. Anti nkubuulira ate kakati nkulagadde two prophets owaleero aliwo n'owa Bible anointing by association bwe tolaba nti oli yayimbisa abantu ne bakwatibwako bwe tolaba nnyimba za agenze freedom ndete ziriwa nkomyo ziriwa ezizaamu abantu ki amaanyi ngadda Daudi opulira nga neyongerayo Bobby neyongerayo yes Daudi Katonda n'agamba Yese nfukira anoint for me that boy. Daudi bamu anointing ane mirundi ngejo actually kiringa esatu nabbi naye Daudi yatwala emyaka nga tafuuka kabaka ulira Saulo nga ye kabaka wa Isiraeli. Saulo yali akyali president mu Bible nenga Katonda yamugoba da. Njagala nkubuulire bw'oba otegeera doctor Uganda nga wetambula right now waliwo omuntu gwe bayita president nenga ali mu kifo kiri awo twate tukimanyi nga tulowooza kyaba bigenge n'erinnya lyatuuka genda ku CNN teekamu erinnya Magero olabe kweriri otegedde omugamba ayite wano mpola mpola teekamu twali tetumanyi linnya waliwo amannya kakati kankubulire mu Uganda erina amannya agamu bakiyita batya Uganda erina amannya twali tumanyi Ntebe Kololo Ntinda ndira ntinda ogiteeke mugogo kale ntinda CNN yali ejogeddeko nga makazi gabe kogera akoko CNN nga kogera ku Bobby Magero Bobi Wine of Uganda kati no waliwo bakiga of Magero of Magero alaba no tone ayagala twogere ewaabwe mbulwa teri abyogera ani hudu teri ebyo byalo byonna betwatwe wani teri ayogera baga Magero nategedde njagala nkulage the rise and the fall otegere the rise okuyimuka kwa Bobby kuri spiritual kutambudikira mu Bible kulina all versions kuli political kuli spiritual abantu abasoma abanonyereza batunula bwe bati ebyawandiikibwa ne bagamba abantu abasoma ani akyasomye gwe doctor waliwo kye bayita ebiro n'ebiseera waliwo kye bayita times and seasons abantu abamanyi okusoma ebiro n'ebiseera bagenda mu byafaayo bwe kiri kati nkugamba Daudi mu Bible yali mukubi wa muziki kyavola bansekera bandu mwenda byonna amanyo gali kungulu agamba mu Uganda tesobola kuvuga bantu bakuba muziki Daudi ye kabaka yekka yali abadde mu nsi Katonda n'agamba alina omutima ng'ogwange otegedde kati kiringo no worries erimu yagamba I don't see any leadership in Bobi Wine when you have one eye like a fabaina abiri abalaba one eye but it doesn't see how can you sing in a solimu chenkugambye kulaga Bobi Wine nkujjidde Bobi Wine mu byafaayo kati oli akunyonyodde oli watulu erise limu tulu netegereza ali mukwe ananagirira mu maaso mbona yayagala kulaba okulembe how will you see the leadership now yekutem kakati kankubula ekintu kimu tereza tone please kakati kankubula ekintu kimu gwe omuntu Bobi Wine mu Bible Bobi Wine nkulaze Bobi Wine yali ki Bobi Wine mu Bible yali musajja ye Daudi omuyimbi bojja kakati wojja mu Uganda ya leero yono Bobi Wine golaba era njagala ogamba banna Uganda buli muntu yenna gamba nti omuyimbi tasobola kufuga gwanga mugambe you are very stupid and dense also why mu byafaayo abayimbi nkugambye nkujjiddeyo Daudi Bible egamba Katonda akamu bintu bibiri ekisooka aka music omugulumivu nawonya abantu be wulira Katonda kannyo ku bayimbi okujjawo ng'omuyimbi musamize kyovola abayimbi baba balanzi bafire bongole lutaaya
bogere byaliwo sebadduka yimba oluyimba nga tamanyi 1970s ngatamanyi nti oluyimba lusobola okufuutukira in year of 2020 beba abantu nkugambye Katonda kakubayimbi sibe nabakuba baba oli abantu yimba nyimba zigenda maaso niyo muyimbi yagambye mbu Bobi Wine ayimba nonsense ebiyimbe bitanyime bitokola ki nengamba anti labayo omuntu omuke waliwo abantu abagezi baba n'ebintu ebogera fa abasiru tusobola butategeera byayogedde kati abantu omugezi asobola okuddawo n'ayogera fa abasiru ne tutakola ki no Katonda nnyo oli mugezi ayogedde gwe nenyewe ko omusiru example ennungi eri bweti bajja kusanga oli ebijanjalo ne dodo ne katunkuma ne bagamba dengero omunaku ono yerabidde nti ng'olya bulamu ate abashimanyi kati gwe okuyita nyimba za Bobby mbu tezinyuma tezikola ki omuntu adda n'abikula how far did you go with education? Zero. Uri a doctor oli abuuza how far did you go with education anti oli yagambye tezinyuma zero. How did shut up Bobi Wine nabadde gwe BBS Africa yakutte oluyimba lwa kizudde nti bamama bangi beemulugunya ku nsusu zaabwe tezirabika bulungi abakyala tukaddiye mangu nnyo okusinga emyaka gye tuyina kale nze nkutegeeza nti weetaaga okurivasinga olususulo weetaaga okuluzza obujja olususulo kalu nnyo obujjanjabi bwonna bwe weetaaga okutereeza olususulo weebuli ku Brenda's Beauty World bamama bangi nnyo ebizigo bitwokyezza tetukyategeerekeka nenze nkugamba nti ekyo kye wayonoona ku Brenda's kye tuddaabiriza era ne mbategeeza nti ku Brenda's tetwerusa abantu mbuulirayo muyimbi wa Uganda noono agamba nti munene ambuulire kale tetugenda ku BBC ambuulire Citizen TV anti bagamba bakabye Kenya ambuulireyo Kenya bagita KBC eye Kenya oba yali discussinzeko ku luyimba lwe Bobi Wine baakutte lwakuba kwa Al Jazeera kati BBC Africa yalukutte dakikaga nga badiscussinga luyimba kigambo ku kigambo word power mbulirayo ne wabazawe ne wabashiba ne waba ndete mulago mwana wano taliyo abana Uganda bayimbe Uganda babatimbako ku billboard ye gundi ya New York ne bakuba endulu banange bantimbye ku billboard ndi bwaka kati sibya billboard mbulirayo international media eyali ekutte ne gamba mbuno ekoletya discussing your music omanti Bobi Wine tayimba ko luzungu luliawo bano bayimba izungu ne bayimba bino bona bayimbe naye tewaliwo international media yali discussing gundi network si kifaananyi no kireka sebo tuli ku network sebo mukama wange tulinye ku bati mukanda wange oba network bagikuttemu nabagikwata bagikuttemu yonjiraba otegedde bannange network tukanga badde naye bigenda biterera otegedde kintu ekyo nsaba ko kucharge sebo who did you copy no gundi amanyi no situla bannange network bagikuttemu ne kateteredde mwebale nyuma bali eddala okusigala nga muli kumpewo nendaba okay badde okusazeeko obulago ne bakiriza network bagikomezaawo kakati tudde ku kinyusi kyo nzija malayo Saulo lwatuuka n'agamba bannange sina kyengenda kukola ya Dawudi Saulo n'alambula olubi tonne soko ulize ekino kyetaaga mu bulamu njagalo kigambe girlfriend wo Saulo yalambula olubiri bwati nga lutunulira ngalaba lugenda kuba mwaka fananyi nganda President Museveni ngalambula State House nga wakaba amaziga wanje dama kantu ako ndaba President Museveni ngalambula bwati State House ngakaba amaziga ngagamba bana ibino byonna bigenda kyevula bali mu kupalapalanya yerese alese teka tugenda disomamu tuyimbera makayimba kawanga kakugambe kale kayimba makayimba President Museveni alese teka aloza tuli mbuzi matu tuli na matu mpagwa kagamba President Museveni atitanga zine mbuzi zikaba me President Museveni atitanga zine mbuzi zikaba me kagamba yebuli dakika wagamba mu kanchusa constitution neyongezeyo bana ibilaita lie ebigambo byasibyange kayanjikiriza okuyimba nza siri agenda kukiriza yo kafankunali wakuchusa constitution tugenda kufana omuntu
katonda tosobola kuddira kati nze kati kankubuuze really you cannot tell me nti oyagaliza omwana wo okubaako omukulembeze bwa wano kale kanjogere ku Natasha gwenjagala ennyo Natasha ate andi kati nze kuleeta ngamba ngeza bugeza nti oyagaliza kubanga oyagaliza bati tosobola ate kugamba nti ogaaniddewo oyagala otandika tugira kuzimba bigere kulwala kabootongo baneka mbabuulire obukulembeze bwe mba njagaliza omwana wange okufuga okubaako mukulembeze I leave a room for him and others kyovolaba Dr. Kankubule mwe bagezi abasajja nga bakinyata tugenda sigala nga tubasomako mu byafaayo mwa kinyata kyakola yamanya sola kuvaako omwana wange n'afuga eyo si demokrasia wabula kamuteekereteekere ebiro ebiriddako okay Uhuru Kenyatta yajje Kenya okwesimbawo ng'abantu tebagamba nti mwe munatufuga mweka taata we bwe yafa tewaliwo chaos actually Kenyatta oli Moichi ibali bamita Moi Kenyatta ani uli amwise Moi Kenyatta taata wa Uhuru Kenyatta bwe yafa basooka neba olunaku lulamba nga teboogera nti afudde nga bateekateeka Moi mukyala wa Kenyatta yamanya nti bawa afudde ne bayita Moi ne bateekateeka amagye na buli kimu n'alyoka ajja ku TV n'agamba ettaala ya Kenya ezikidde tobola ba family ya Kenyatta Kenya ne babagaggo baba bakola ky'abantu babasonyo bagamba kasita batuzimbira ensi ya demokrasia nkubuuza dokita bwaba president Museveni agenda kuleeta amateeka agamukuumira mu buyinza paka bwalifa kiche tugenda okumunyumirizaamu ojukana gamba nti nze njagala nnyo kumaligase what type of leakers what kind of leakers can I keep what neno eteruwa eyeteeka nenga Sawulo ya paranya okusigala ku bwakabaka bwa Isiraeli ne nono musajja bwa paranya okukola ki okusigalako let me tell you something kantoke mbeko kyenkubuulira kino osoko kitegere gachusa maulidi bagamba mbasomera New Vision network eyo ko eri bulungi dere iyo ya simu esola ye n'okuvaako tevaako you play something there there's nothing tone playing akoko network out ba complaining the network is not clear tena kusaba ko ne charger wali wafwali neteredde he is going to play something then it will be running bambi abantu banyize banange chicho network net tuli mu bitereza mu batusasire sife twagadde nenga you play something okay god tutuze okuteka wa masimu okay meanwhile we getting from me the charger then we can amawulire aga New Vision tetusobola gasoma gonna ne waliwo ekibiina beta ba Transformer Cadres Association of Uganda be bagwa mu bululu bali be NRM ne bagwa mu bululu be bagwa mu bululu ne bakola ekibiina kakati ekibiina ekyo kiproposinga mbu President Museveni mbu bakolechi mbu Uganda ne bino bya kisiru no bisoma sagala ne da bisome okay twataga tumutweet ya basing bagamba win yes bagamba kyokka bano bagwa mu NRM bagamba mbu tulonde ba MP mu Uganda batumala okulonda ba MP mu Uganda ntyotyo batumala obalonda ba MP mu Uganda ntyotyo tu kansoke nyine chenjagala okukola betulonda ba MP abo bagende mu parliament balonde president ekisibu kya Uganda abantu abaleta amateeka tebagaleeta basing on principle tibagakoledde Uganda efunemu baleta amateeka buli teeka lye balileta ku defendinga Museveni omanyi tugenda kuleta yeteeka nga ligamba walking of Museveni ne waba atambula tulina tutundwa ku ttaka
kati nga yefudde sina kabaka kati buli teeka lye tuleeta tulina tuleeta mateeka kati pendinga tugenda kuleetayo ng'aseka tugenda kuleetayo nga edala waba atambula tulina kukola tutya tugenda leeta amateeka kati wulira bagamba kyokka etteeka we mukyusa etteeka eribadde ligamba nti bannayuganda ebalonda president kitegeeza bw'olikyusa bw'olikyusa eryo etteeka kitegeeza mulina okuddayo mu referendum bano abasiru bagala tubuzaabuza si kuddayo mu referendum awo tuteredde tegezaako okutereeza bannange tereeza nsome bulungi nnyo tereeza nsome ate abadde dokita abadde ajjeeko Tony abirese yangambye mu budde nti ziziza tumuzo kutereza annange mutusaasire network yechangamu 123 nete wali kyakola tugenda genderawo kiri Uganda mama nyabo awikiriya I think so tona awikiriya njoka no yetone y'abantu laba bulungi je butulikiriya kati doctor labayo bagamba nti tulondenga BMP mbu balondenga president mbukubanga mbu okulonda kwa president kuwadde kumala sente nyingi nanyina ekintu njagala okugamba bana Uganda waliwo akantu ke bampereza Museveni yaddira Western Region n'agitemamu constituency nga chopola nanyigira nnyo omukyala yali MP we Wakiso onayogera bannanga banneereremo mbadde mbasaba akalulu ye mobilizer we nale bamita seninde bamita mukyala seninde whatever omukyala onamunyigirako ekintu kimu Wakiso district nene to the extent tosobola gifuka bwomu omukyala yandirese ekiteeso ne batemamu Wakiso constituency nga 8 otega kyengamba naye omukyalo oyo teyakikola kati wulira batuweereza akantu nga mu Western Region baina constituency 270 mbu kakano wano ka 270 okala 270 kakati nga mu Eastern baina 8 mwaka mu Central muina 9 mwemu mu Northern 8 munya kakati laba akalifani akabadi nga no gatta zino zonna tezenkana 270 ziri mu Western tema constituency nga yakulaga nabo kakano mbu njagala go kanzindikira katufu kitegeeza kati wogatta bimeka tulina ababaka 5 oba 19 if I'm not mistaken I stand to be corrected even on this one kakati bongamba ati no omusajja atema constituency nakulaga nga ye yetegekera nti singa luli changa BMP bayina okununda kyekibaawo kanzire mu Western Region njitemeteme ate kino njagala mu kitegere si kubanga Western Region yo nemuwagira mu Western Region bakanga nyabalaalo baffe anti buli omai abasulayo bayine mundu gende kiruhuro labe town council yayo yali wagira Bob Wine bayola abana otegedde oteje ngwamba kati o problem bamanyi nti Western Region bagina se nti ba minister gibasinga okuva bonaba M officer ba RPC ne DPC ba Uganda basinga kuva mu Western Region kati bone baleta be mu bona nga ba Western Region be inale batuuke mu parliament olo bagatteko bano abaganda bawana abali enguzi omuganda wano bajja musimba million 15 agambe nze nonzo sibyogera nti nyina obuzibu ne President 7 actually yenze muntu ayagala President 7 nenga siri kidoli oba kidomola era nabagamba abantu abalinanye President 7 tebamwagala tebamuwabula bulungi bamuwabula tebamwagala bamwagala ko sente bamwagala ko bugagga bwe bamwagala ko kwesigaliza bifo bambi oisegedde ekyo yesebo kakati now here we are njagala okusaba President Museveni ti ebintu ebimu tubyerekerezeemu otegera yesebo kakati nyine ekintu njagala obagamba President Museveni yagamba nti teri asola muwangula mu kalulu ekyo yakyogera naye okimanyi nti gamubugumye kati ne obali mbirobye
no President Museveni takyali wano myaka 10 ngamba nga ali wasitula atudde yawumula singa nenga tafudde bayinza ogamba omuloga anti no actually kyoyogedde dokita ngenda nembeera wano neŋŋamba mu Uganda tetukyalinayo balogo kubanga bapasita bonna babagula kale sebo nengane mubende eyo majani cyane wali abasajja abali abalogo tetukyalinayo basajja balogo basobola kutulogera ne batuleetere gundi laddu nakandi atugambye nti no yetaga kuba basasi Kaina basajja abalogo bene tetunayo balogo bazalogo etana nange ha inze nkiddamu nze muntu ayagala President Museveni nga siri kidoli oba kidomola mugamba ekituufu and actually kyovola nze nebaza muwozi nafuna info nga waliwo abamuliisa obutwa okunkwata tanankwata oba nankwata ncha whatever because to me nabagamba nti nze nyina ebirungi byemmanyi ku muwozi nina ne wakola mistake for example ng'omuwabula nze dokita sisobola kuba mukwano gwa muwozi singamba nemugamba akwata oyo omusajja gwe yakutte yabadde tweeting osobola kikola sisobola why because I want to see these people nga bali erwabwe erwakitula nga balaba Uganda empya nabagikulembedde kati to me that was an error muhozi okwata oyo musajja okimanyi nti European Union kati yatadde akazito ku Uganda edimandinga oyo musajja kati oyo musajja n'omusiba omwaka mugumu oba ebiri agenda kuvayo n'abaana be n'abazzukulu tebagenda kuddamu bona agenda kuba nga Opio owa chapter 4 omanyi wali Nicholas Opio ali mu Harvard sebo Boston asomesa batuuze kati oyo mwana omulaba oyo yabadde nga atweetinga I cannot kati abawaga muhozi nti kwata ono kolono baba bamuwabya tebamuwa bituo nze nzira wano mugamba nti no General Muhozi that was an error General Muhozi some of us we are more virtuous than you people that is the truth I know that kati naye I cannot just stand with the chicken abantu ebyabachwezi byakulya bagambye obuchwezi pizza can you go to the back and you say muchwezi so it doesn't help Museveni abaganda mugamba abaganda kati mwe mutukuba abachwezi Ethiopia abachwezi what is bachwezi whatever byo omuchwezi awangula bwa Miss Uganda how yanga itawa omuchwezi abulavu nemuli abachwezi we are more abachwezi than you people more abachwezi kati I cannot advise someone nga asiba kusimu bachwezi abachwezi chichi abachwezi abana wano we bali balungi tobanyenyera bya abachwezi otegedde actually abana abali muna abachwezi abawestana they parages to the kingdom of Uganda echo cho kikulu nnyo yes kati naye ngachali ko program ya gundi ya parliament gwe kaye just imagine nga eteeka lino bamazo dizi chicha kirekire kwa mu parliament egwanga ogenda olaba biri ebikondo biwalaba luli ebyagundi tojikwata kati ogenda kulaba twalabye parliament yakutte omuliro yabadde South Africa kati let me tell you ya South Africa na kyakubanga agamba ndi abantu berwanyeko mu Kampala kulaba tembe dokito ogenda kulaba na Uganda kuno mulungi I dare you by settekeri ogenda bala kubanga ffe tuli ku ground tukiwulira nze nandigambye President Museveni banna Uganda okay twakkiriza dokita nze nakkiriza President Katonda tubuulire kye twakkola mubuuze kubanga to me ebintu ebiva President Museveni ndaba bibonerezo byerere nenga kituufu Uganda Katonda atwagala no tulabika tulina kye twakola Katonda kubanga Museveni nagamba President Museveni Katonda yamutuwanga kibonerezo kati Dr. Digwe kati loli kera mbofu ge Uganda nga baletago atenga mpuli anjeetaaga kyegugambye kati let me tell you ebiruma bana Uganda kati kansobe mbigambe waliwo omusajja abeera German yangamba wisdom fetwa tuleta Red Bull Uganda na yenna omusajja ngamba yali asinza kantu kenayogera nangamba Uganda wisdom wagamba Uganda abasajja bagigabana
waliwo nayini kisaawa asoloza ekisaawa waliwo asoloza taxi waliwo asoloza bus waliwo asoloza ebizimbe by'emu Kampala nono nga si minister si wa URA bw'oba osobola okuva ebweru ng'oleeta mwenge waliwo ababisoloza fokazini kambagabe bannayuganda fokazini omwenge gwa fokazini guno e Germany gwa paundi oba paundi euro ezo kanana walala euro 2 n'ekitundu mutwalo gumu 10 e Uganda fokazini wa mitwalo 6 ezo my pound makers waliwo omuzungu yawakana nga fokazini ave South Africa jukira eri mu Germany twalika Spain nga teri muntu asobola kusaba fokazini naawe kuwaini ali eri nati eba warajia ya mugeto basaba waini wa Spain wa Italy wa Germany kati olyo kunywera fokazini bina amalula tomuntu ali Spain how kanenga bijja nekugambye bya euro 2 kitundu wane bigula mitwalo 6 omuzungu omu yawakana nagamba tekisoboka fokazini oba amalulu oba ki gave South Africa gajje Germany gagule euro 2 kitundu nge Uganda atongamba ga mitwalo 6 nomanye kuchoko kiva abatufuga wano ebintu ebimu bye ba importinga babyegabanyanga family oba emikwano kati kyobola bawotuuko ki importingo kirete Uganda bakiseera okusinga ne bakitunda mu America oh yeah okimanya motoka eve South Africa ogireta negwera mu miliyoni 4 omu South Africa the same car nagitwala mu Spain ngegula miliyoni 2 eze Uganda kakati nedda waliwo bannanyini kati ebiruma Uganda si mu 7 mbu oba kankubule China olaba China juzi bakyusa omukulembeze wayo ne bamugambya afuge why omusajja yalwanye n'Abamerika nalwana n'aba Russia nalwanya n'aba European naddira China yagimakinga nti omuchina yenna gwe basibanga ayina is a profession oba engineer doctor bitya mufo kyo musibire China abonebone leka agenda serving China nga tumutadde Uganda nga akolera government ye China nga emyaka 10 aba China bonna basoka mu Africa bali basibe abali bamanyo kola engudo ki olaba omusajja kyayiya nagamba musajja owo tumutwala okukola government ye China ekisooka aba yakoledde mu kasente we tuli muta aba akoze ekyokubiri aba reformed kubanga emyaka 10 obeta jagano kumala mu Africa abatala banku Africa agenda komawo nga tumuwa payroll amakulu gacha abasinga tune ba prisoners ekyokubiri agenda kutukolera sente nga government ye China omusajja wa China yafuula China ngo China doesn't care ani afuga China as long as China ina sente China right now kizibu okusanga China atayina sente buli muntu ayina mwaka ogo Uganda bwoba ngamba nti parliament Museveni afuga paka bwalifa nga nakakati wendi wano ofuna omutwalo kizibu naye kugudi omutwalo gumugugula kilo ya sukali bwempuliaze sigura kilo ngura kasawo neba ngambo omutwalo ogu bwogenda kudduka katonda akuyama ne bakuwa kilo ya sukali nga bakuwa n'ekitole kya sabuni oba oweddeyo naye gufune Kampala kizibu kati problem ya Museveni nti yakwagala okwekusa atulated ekizibu nti kwegamba tutambula naye tuli basibe we are bondage kwegamba omusajja atutaddeko si bondage kyokka n'ataddeko ekikoligo ataddeko yoke and we're just looking at the guy is a MP najje wange naingira gate nanja samira nti nzize wano ntwagala owagire kyetugenda mbo okukyusa constitution be mupinga balonda government Dr. mugenda kunzijeruzira ojambuko nkugambe kyonna kye nakola mugenda kunzijeruzira nze nkubulidde ate buli munna Uganda na buli WNRM nze manyinyi ya mikono gyange abenarem kubanga nagamba nti nze kadi gye nyine ya NRM ya mama mbabazi yagimpa buli WNRM ategeera ampagira kye ngamba buli muwestern ampagira why bino bye mukola bigenda kuziika not only your family nene gye muva bigenda kuziika NRM nenga kiche nnyo lwaki tutuka kweri samusi tuina gwe tukolera Katonda ali wali Buddha bichi bano bana be mupibo olaba
dokita bano bemupiba olaba abawagira abenalemu abawagira eki Museveni okujjawo ekyo nga bemupibe bebamulonda sigamba nti bakiwagira bepositioninga nti omusajja munange wekiyitamu omusajja agenda tufuula ba minister ngaye bakola bamagezi bakiwanda kati waliwo Brandon oba mupiwaawa namuwulidde ku CBS ng'agamba mbu president okulonda ka president abadde ayonoona nnyo ssente parliament weneeba emulonda tugenda kuba tusevinga neŋŋamba naye mukama nkwebaza Katonda mukama Yesu maama wange yayambala gomeseemu n'ansomesa mu masomero nga gano gundi Nachivo Blue Primary School, that is my foundation. Flushing toilet Kivumbi ngavuga helicopter headmaster kirasi tutulamu baana 2 mwaba twainanga P1 A paka ku P1 A P1 B P1 C bitya nganze siva mu P1 B anti nga performance ye kuteka naye nga siva mu A era ne woyita boti P2 nga ononya according to your performance je bakuteka ngemboke vugira mu dieyo isimanyi bitya zavuga kakati nebaza neyo MP Brandon. Let me tell you, Museveni watura bwati bwaba abaddayo nona bilioni 10 mu kukuba campaign ajja kuddira be MP 3 abawe bilioni 5 neba akakira abantu jibono na sente bagala kwe President Museveni tafuddeyo ku bantu be neche ngendo kola tugenda kujja ku Monday internet letu kanyemu naye gwe doctor tugendo bakikola tutya neda kire katusabe nche onjukize tugende ko tufune yakalaleera tugenda kuddira ku Monday tugenda kola live esinga nayenze mujango kunda ku Monday no kusatu no kutano. We shall be talking about politics, social affairs here and there. Buri sawa 10 oba 11 tujanga kwa tuyingiddewo. So bana Uganda mwena bobobo uli abyenjogedde binyiza. Totawana kunoonya channel zino. Channel ya Kai Wisdom official YouTube channel eriko abajimanejinga Point Media, Flashlight UG ne bambi Charity Media. Totawana no nyanze Wisdom ere namba yange njigaba ya WhatsApp gonkubiro ngai Wisdom oluwa tujja kukwata era nja kweteka obweni enamba yange eri 0 musanvu 0 ana mu mwenda ana 39 0701 49 4039 njaga tusinkane ku Monday tuongereko kino internet etulemesezaamuko yekwata tusinkane ku Monday n'olwokusatu n'olwokutano sikyecho ennaku ezimu tunajjanga buli lunaku wajankubawo nga waliwo ebitalekeka tujjako tetugenda kwogera politics yekka twogera social and political affairs economics rutawa tukulaga bana Uganda njagala kubaza bana Uganda mwenna abatulaba abawayo data wamwe ne mutulaba bwogamba nti bino tobigoberera bye twogera muganda wange oba weesula wekka gosolo kwanga oli bulungi naye abaana b'abaana bo tetulekera Uganda bano bakyali ate baba bagamba nti Bobi Wine talina buwagizi tasobola kunoonya kalulu gwokimanyi nti omusajja atidde omusajja Bobi Wine okulabikira ku kalulu naye kakonge yatugamba anti atidde kyekiche nagamba dokita bagamba nti Bobi Wine talina buwagizi mu Western Uganda bamugana okutuuka ne bamutwala kacheka studio najjuza bwati ne bakuba abanyankole embogo kyekiche nkugamba si buli munyankole si buli Western anti awagira government ye babakanga bukazi abantu bagala nchuka bwekiri President Museveni woba togenda kuba na Uganda nchuka je twagala Katonda ajja gituwa enkomerero ya Saulo mu Bible Katonda yesalirako omutwe omwana we nebyatuka ku Saulo ndikulaba osoma Bible gendo jetegereze obode bulijje point of reference President Museveni nze bino byenkugamba nkwagala aba bakulinanye tebakwagala kiringa ndalaba genocide ngalu musajja amugamba Wisdom opposition so what no butambala twakyusa katukwata already President Museveni nchiddamu Muhozi nchiddamu family ya Museveni nchiddamu people like us we love you so much tubaagala bala bakencha nennaku eziddako sagala I can't imagine nganda President Museveni ngali mukomera nga wenda Bashir okay President bwoba togenda tuwa Uganda je twagala Katonda agenda jituwa
agenda kugituwa kirizagana otegede gwe Dr. James Gamba agenda kugituwa either yagenda okwetwalira oba whatever kyonna kubanga kati kuruno twesibye sima mwaganye buzido musimanyi butatambula kale kotambulire mu Uganda netolangira nti kumanda ogenda ggulu tusinkana ku Mande bannange mweraba. Okay, kakati n'olwensonga mwina mwebalima buli ddala mwebale kusigala nga mutuweereza mwebale kusigala ku Mpewo the Flash Channel Uganda Kaye Wisdom Official Bambi Charity Point Media awamu ne other channels tukutambula nazo naye ng'ekikulu kya byonna twebuza obudde obusinga ffe baani abakyali abalama mu kaseera kano ate zino live shows zetukola tetuzikola nti okuba nti no twetaaga nnyo okuzikola tuzikola kuba nti no tulina okuba tuosaako ebyo bamwina okumanya wawe kisobokera naye kitasobokera. So for that reason, we really love you so much. And my friends all over the globe, mwina babadeko ku programs zino ezenjawulo mbali kutegeeza mukwano gaffe jakana inandoza oba wali ebyamusuka kentegeera oba ne bimuvaamuko mundoza yange ng'omuntu kakati n'olwensonga eyo kale banga besimogera ko tisimwa mileage kale mulese nainga yeye jakana manyi musajja mulungi ebiyogedde ku Bobby omanyi kati omanyi wemba mu nkyuka mutu ko abamu ne mweralikira bannammwe kyatuuka ku Rubongoya General Secretary wa NUB nga buli omu amweralikirira kwa kati oli omusajja kyakola addira n'abateekamu abantu namwe ne muwungamu so nze manyi jakana ajja kiyitamu esolo kubanga it was an error kubanga kati buli kimu mutuuka ne mweralikirira kino ne mweralikira bino ne mweralikira bino naye kyemmanya ajja kutereera. Okay, so n'olwensonga eyo ku lw'embeera y'obudde butuyiseeko mutukkirize tuve wano tugende tuweereze ensi endala n'ebintu ebirala naye mbatumiddeko nnyo mwina abali e Bulaaya bamomo abamu basaara n'abala mwina omukama mulungi abampeera ekisa n'ettendo mbeere bulungi mweraba.